Embera y'obulamu bwa Honorable Segirinya mu ddwaliro e Nairobi gyali agenda akuba ku matu ew'essuubi byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu ngeri y'emu Rope Joel Ssenyonyi avudde mu mbeera n'alumba Speaker Parliament n'amulagira yeetonde nsonga ki byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu ngeri y'emu embwa emmekese mmwanyi emberenge eyongedde okugaga abakulira abasuubuzi bongedde okuteeka akazito ku gavumenti akawungezi ka leero we bategeezezza nti tebagenda kubeera nga baggulawo amaduuka oluvannyuma lw'okwogera n'abakulu mu gavumenti ne bagezaako kuba ng'ababanyoomereza era balagidde abantu bongere okubeera nga baggula akawunga kubanga ekijja tekigenda kubeera kyangu ebyo n'ebisingakaawo byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako mbanirizaako buli omu gy'asinziira okuba nga atugoberera abali emitala w'amayanja mwenna mwebale nnyo mwebalire eddala okuwatanya njagala kubeera nga ntandikirawo baganda bange tusobole okubeera nga tugenda mu mboozi oba olyawo ezo ezikoze amawulire njagala kutandika ne Leader of Opposition amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi olunaku olwaleero munnayuganda munnange gwampuliriza nga bwe najja n'embalaga emboozi gye buyise mabegakaawo nga Speaker Anita Among era nange navaako kko nina story gye nakola wano nga mu butuufu siri kye kimu kakati yavaayo ayina engeri gy'agenda disrespecting ababaka mu ngeri y'okubaboggolera okwogera nabo ng'abatali babaka era navaayo neŋŋamba nti Speaker Anita Among yiga okuwa ababaka ekitiibwa kubanga baba balondeddwa ffe abantu b'owansi nga bazze tukiikirira kale nno tobafuula abaana bo tobafuula baddu bo tolowooza nti oli wa kitalo wabula olunaku olwaleero Rope Joel Ssenyonyi azze n'agenda maaso n'okubeera nga ategeeza Speaker n'amugamba nti enneeyisa gye weeyisa ku Honorable Ssekikubo Ssekikubo yali ayogera ki yali ayogera ng'agamba jjukira Parliament yawummula mukko nga tugenda mu Easter. Tuva mu Easter, ensonga Parliament yawummula lwa Easter, ennaku enkulu. Ne bagenda okuwummula, waliwo awo ababaka bye baali batunuulidde ensaasaanya ya Parliament, engeri ye kennyini Speaker Anita Among gy'asaasaanyamu omusimbi gw'omuwoomusolo, kakati ne bawummuzamu ne bagamba, Parliament bw'enaaba ekomyewo. Tujja kutandikirawo. Katonarabo Ssekikubo yavaayo ng'agamba nti Speaker twali tugambye okwogera ku musimbi ogusasanira mu Parliamenti n'alyoka amuddamu arrogantly. Niamuddamu simanya toddamu tugamba bino simanya bino sensi byo n'ebiringa ebyo. Kati nno olwaleero Rope Joel Ssenyonyi ng'akola omulimu gw'obulungi agenze maaso n'okuba ng'agamba Speaker Anita Among yeetonde ku lw'ebigambo ebitali birungi ebyayita mukamwake ku fulo ya Parliament ekiyinza okulabisa obubi Parliament y'eggwanga nti oba olyawo ebigambo ebiyitamu ate biba birungi era n'alagira nti oba olyawo n'ebigambo ebyo bisangulwe ku likodi ya Parliament njagala tufune akatambi ka Joel Ssenyonyi nga ayigezaako okwogera ne Speaker ku nsonga zino. Honorable Speaker, last week something bothered me in this house. One of our colleagues, the Honorable Ssekikubo, stood to raise concerns about how commissioners sat in a meeting, shared money among themselves, and how money is used in this institution. And you, right Honorable Speaker, referred to his submission as nonsense. I found that wrong. I found that unparliamentary, right Honorable Speaker. And with due respect, I would like to urge you to apologize and withdraw that statement, right Honorable Speaker. Whereas you found it wrong, there is something that is pending that is supposed to be that should be answered first. Where Honorable Kazo also made an allegation. If you want me to apologize to you, I know you're a very big person. You're a leader of opposition. I'm sorry to you, the leader of opposition. Thank you, right Honorable Speaker. Actually, the apology wasn't just for me, but no, to the whole house, because allow me to finish this in a minute. No, I am apologizing to the leader of opposition. The house does not fault me for anything. Thank you, right Honorable Speaker. Does the house fault me? Yes.
Thank you, Right Honourable Speaker, for that apology. You see, a few weeks ago, the Honourable Wakai Mamsoke. Honourable members, please listen. Let the law talk. Yes, Right Honourable Speaker, as I was saying, a few weeks ago, the Honourable Wakai Mamsoke from Nansana did make a comment at the back off record. He was responding to somebody who said, made some remarks, and then he said, that's nonsensical. He was off record. And Right Honourable Speaker, you ordered him to apologize and withdraw the remarks, even when they were not on record. So my concern was that your submission of nonsense in reference to Honourable Sechikubo was on the Hansard, and it does not make us look good. In fact, I had expected that at the end of that session, perhaps you would address that matter, apologize and withdraw, and that's why I'm raising it now as a very serious concern, because people out there do watch us. They expect us to operate with decorum, but also, Right Honourable Speaker, as you keep reminding us, we have got to operate with decorum. So I was only imploring you to lead by example. Thank you, Right Honourable Speaker. Thank you, Leader of Opposition, Mr. Sir. I am sorry. Okay, akoke katambi. Njagala kweba za Joel Ssenyonyi, olwengeri jakolamu emulimo gwe. Mbutufu, agukola bulungi. Ne wankubadde mu parliamenti. Parliamenti. E namba ye kola, elaba ina namba, ye NRM, ye ina numbers, ezababaka. Na ye, mwaba tono, e chitono che mukola, ense chiraba, ere kiliza, nti mukola. Nebya muisa, obabye mugana, bila bibuwa. Ensine manya, nti wano mwai mili ya kuruwaba antu, nene baba singaluwa kuba mulibanji. Joel Ssenyonyi, tukweba za kuruwecho, nti oyimiride, kumagurugo, nota tiabo nabali mu aus. Kubanga mwauso omulimu abantu abaine experience abarudde mu parliament yao na ye obuteetiririra noyimirira no raising ensonga ku floor ya parliament nga totidde simanya bano banatuna batya bano banagamba batya obukulembeze kyo kye kitegeeza kyovola kyagulanyi sentamu abwabadde dero ayingiza abantu mu kibiina abazo kwegatta ku NUP aina statement jakoze simanyo bamujigenderedde agamye nti tubaniriza mwenna tubaniriza abapya abakajja namwe abaluddewo ba senior bwe munatukwata bulungi ne mweyisa bulungi ne mutambulya kunonoze kibiina tujja ba supportinga nesinga munava kunonoze kibiina tetujja kubatya oba muri ba senior tetujja kubatya bibadde bigambo bya president na yawo wenyini njaga tulaba katambi kano betuka vam Dennis J nkogereko namachangu mirenduru manika timwe ba politician ebi mbyagala nnyo njagala manye to ya toika seko nga yabala kifu oli wafu Okay, ako kekatambi ka president Robert Kyagulanyi Ssentamu chenja gadde kukatambi yako echikuru ennyo nze chenja galo kujja mu mweno story byonna byayogedde bikuru ne mweno story yensonga ya twakagabo yavayo nga president bwagambye nti Ashraf Kasirye yakubwa umutwe n'obwongo ne butuko kusammuka nga banonya kalulu koyo musajja twakagabo ampuliriza twakagabo jebuvudde kawo ndoze na kuziringa satu. Bamu tutemisinde abantu beyo. Era ne bagenda maso no kuandike barua. Ngabaji sindika kuchitebe chikuru. Wane makerele kavule. Ngabaji sindikira abakuru. Okuli president, rop, secretary general. Nge barua ye gamba. Twaka gabo. Azeyo mangu kadi ya NUP. Kubanga ngaba tuze. Ngaba ntube bom constituenseyo. Ebyo byakola sibye bamutuma bamulonda aliye ali walala ate kati abanyumiza walala kakati bekumye mu ogutaka ne bamugamba genda va ku kyalo kyaffe twala katwa kabine emimwe emisiwufu ne usikubye nnyo nege mazima
kato karinga kansene kari njagala kubera ngawo mvawo bwembanga nkujewo muna Uganda munange njagala kubera nga nkutwalako mu bigambo bino ebigambo bino era bya His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu katsoke tubifune bwetuvaayo bwetuti tuyingire embeera y'abasuubuzi bataddewo embeera enzibu ennyo kamala bagamba tebagenda kudda ku mirimu abasuubuzi balumye ogw'engulu Uganda Punga People power. Kakati banange nkulembeza okagenda baniza naye bujja mu National Unity Platform teri kuddayo kuwulirwa ng'ate bakubya amakubo amalala Uganda. Mwegane bikolo bya Satan mu 7 ne bachalibe. Ebintu bya byayero bitulabira mu kigire ko bigiye ku musi yoni. Bagala t-shirts. Bazile ta t-shirts mu lindeko. Na ule dechi kazi ngatika mambo baba kolere saloon ku parliament. Baba bakolere saloon ne jemo chokaje chichikira bakazi bafa bazala. Ngabaita ku katendo ngakagwa kagwa mu noko gwamo. Aba ne bibikazi babya bachi. Mulende nyo. Mwana. Kiriza bana mukole mungalo mchala kiriza. Sendira sendira. Mananga akajaka ti akajide mudala kasente no kare mchana na batani banange twefuge sembereye mabega Your Excellency abantu bano banji nyo naye waliwo abantu twagala okuwa special recognition it is very important to recognize these people wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Abdallah Omar abamanyi nga bakola ku TV na radio za amanyi tulina Isaac Mukasa wa Bukede TV Remember why you started Tulina Babilia Lilian Mama wa bana Babilia Lilian wa Radio 1 Oya kuja ku Radio 1 ndio mna linya lya livuteko I mentioned this morning Anaga mambo volume tele kwa tokwe volume These people please come forward Your Excellency wa Mama mbona baleta diversion tokwe volume wamba Mama wa chat Ana president Mbuze Kabe basaka bataka baulira bafa. Kati bwane kala kali mu ali mu kwetu gamugo awandika bwa deleting. Your Excellency, tulina ba councilors ba NRM mwe namba saba muandike muandisi mukono. Ba councilors ba NRM. Ba councilors ababu de mu NRM muandike mukono. Mama wale konga mbavole mokiria Simo ya ngedi ya chankala nyangu Nazo danenga neti wakampu Eganyo rote tinga monsonyo wakuruwa uba antu wangi Nenzi ni wae baweleza Adanyo rubaga mankole airport pick up Uba ambi support me atimu nevalise ASP ya simu Ya bali kunku vila bulangu bambi I do appreciate Judy Mbabali, Mr. Judy Mbabali jangu wano Judy Mbabali, anatamu ya kero wengu Judy Mbabali, you most welcome to the national unity Awali basajabe nari munga babi Judy Mbabali, Mr. Judy Dekadi ya fe ajifune Dekadi ya fe ajifune Mwami Chudi Mbabali Haida tukama ndia tandika wechi vina angabali Tumanele zabu wanele za We stand against the Bukele University And from downwards Allow me confirm And affirm That the generational leader The only man The next gentleman
Robert Sandamu, His Excellency. Okay, embera bwetyo bwebadde abantu nga bafuna kadi banange na wampuliriza ngoli eyo ngo yagala kadi koza abantu banji bankubira amasimu ngo yagala kadi ya NUP banange si ya bay e kadi ya nusu lukumi kakati gwe na jagala gende makerere kavule ne bwobango jagala di genda waluwa ababera ku kitebe obabu obagambe njagala kadi nebo bo genda ojagenda ndoza nanga muntu yes ojagenda ne nanga muntu then ojakubanga wefunida kadi ye chibina kale njagala kubera ngawo nawo nkujjawo njagala kutwala nakutegezeza konti onako lwalero Kampala asibye asibye nga mulala muko rensonga nti ebizimba maduka byonna bigaddwa Duachi bigadwa duansonga ya musoro. Omusoro ogwa ifreeze. Ampuliriza. Okusinzira kwa kulira oba abakulira abakulira abasubuzi. Bavudde ya kaungezi kwa unako lwalero. Nebogera kuchiche bazako. Oba kuchiche bainzo kukola. Njagalera kutegeza. Nti olunako lwalero. Basinka nyabakuru mu government bechiku watako. Niyo kusinzira kuba kurubano bategezeza nti byebogedde nabo tebiba matiza okitegedde so njaga tuulirize bigambo byabwe gwe wenna aliyeyo otegere nti nouna ku olwenkya embeera eyinza obutakyukako okuva kwebaddewo olunaku olwaliro katubawulirize tubawe ku matu okusobola okutegeera kuba nabagambye ebyobusuubuzi bwe bibanga bikyankalanye gwatunde mmere gwakola biki byonna bikutwaliramu so njaga tuwulirize omukulu ono be bali ku nsonga y'okuteeseganya ne gavumenti ku butya emisolo gino we giggwawo we gikendeezebwa n'ebiringa ebyo katumuwulirize isaayo abasuubuzi yonna gye bayise naye n'okubasaba nti bwe bala akaduuka akaggule ebbalibbali bongereko kawunga kubanga ebibadde mu lukiiko ekyamazima tebitusanyusizza kibadde kya buli azamaanya nnyo lukiiko lubaddemu minisita yennyini mwami Matia Kasaija lubaddemu minisita w'ebyensimbi mwami Kasolo lubaddemu minisita wa trade omukulu Muzeyi Mwebesa mubaddemu kamishona jeno n'abakungu bonna ne section hiyo na ba department hiyo ne ya tax policy minister of finance ba represented ekitukubye nchukwe yetwagenze nga tusubira abavumuzi ekyamazima situlina kyetulabye yo kubanga minister atugambi mumpe biwandiko byonanga bwe mubi nyonyodde mutuwe weeks 2 tulabe byetugenda okukola ko nga mwebyo mulimu ensonga eyabagwira nga bojulidde abantu babyogedde awo saagala biddamu ensonga ya ifreeze abantu bawansi amazima tebannagitegeera olaba yasitula zi supermarket zikiri mega wanu nyingi ne ziddayo gye zaava olaba etigomya zi business ennene naye kati bano abantu abatalina ku lukalala lwa VAT collection nga kitegeeza nti bizinesi zaabwe abamu tebaweza na miliyoni 15 paya nga turnover kakati ate bano ab'ekikuubo n'olwekyo njagala okugamba nga bombuziza mwannyinaze nti ekyamazima olukiiko yo tukotokedde bwerere twaluyingidde saawa nnya twakavaayo teziwera na saawa namba okuva kati okuva lye twaluvuddemu naye ffenna tuvuddeyo ekyamazima nze lubadde lubulanako katono ne nvaayo tebandabye bulabi nti neekandaze Nene kandaze kubanga mpandise ebiwandiko mu ggwanga lino tuwandise ebiwandiko mu ggwanga lino tewali ministry gye tutawadde okulowooza nti tubiwaddeyo leero biryoke bitunulwemu kibadde kya kutulyamu lukwe oyogeddeko nti mukulu akulira ministry y'ebyensimbi abasabye ebiwandiko era mbiwaddeyo tolowooza nti waliwo essuubi kuba engeri gyonzizeemu olinga alaga nti teri ssuubi nakyakasabye ebipapula tuongedde kakasa nti ekyamazima president yajjo kiggala bwe kinaaba kimulemye okuggala nga bwe tukyagala kakati baabasuubuzi bwe banaatubuulira kye baba bazzaako kubanga ffe ng'abakulembeze
amazima genyini minisita wa finance alina kyabadde alina okusobola kubanga fetufulabye nga mukunyonyola kwonna waliwo obudde obuyinza okuweebwa abantu okwongera obbawo obudde bwe tumusabye naddala ku nsonga zino eza IFRIS ensi ezitegeere bulungi naye ku ky'omusolo mu kiro ku ngoye aga Katonda mu ggulu nga tulabira ddala nga omuntu omukugu yenna nga tekiri Kenya tekiri Tanzania tekiri Rwanda kyasigala Uganda nze nengula essaati yange dola zenjiguze ne lisiti n'empeebwa nenjireeta wano nungamba nti njiteeke ku minzaani ng'omuceere ekigambo ekyo kitusoberedde ddala nekitulema naye nno manyi kyekitegeeza bw'oba essaati obadde ogenda gisasulira omutwalo gumu omusolo bwe bagisa mu kiro ogisasulira emitwalo ng'ena kati bw'okubisaamu konteyina ebadde egenda okusasula miliyoni oba 15 beegenda mu 6 So singa gavumenti egana okuwuliriza ensonga zammwe wiiki eno kiki kye muzzaako naddala mwe abakulembeze abatwala abasuubuzi ffe tetumanyi kye tuzzaako tuzzaayo eri abaatutuma nti tubateeketeeke beekalakase nga batandika olwaleero bwe banaabanga tebannatukwata tujja kubayiteera tubabuuze kuba waliwo okkowa komiti eteekateeka byonna ebiddako nze nga Sekitto n'abakulembeze ffenna tetulina busobozi busalawo kiddako okutuusa nga twebuuzizza ku basuubuzi bwe tusalawo ekiddako nga tetubeebuuzizzaako kiba kitegeeza nti kyaffe ekiyinza otusazaawo ekiddako kimu kyokka nga okusaba kwaffe okw'ebitono ennyo ku bitunyiga ebingi nga kukoleddwako twabifunziriza kumpi mu nsonga ssatu zokka nti mutuyambe IFRIS yo tusooke tujongereyo tulabe kyekiddako ku bantu naddala abatono zo zifakitole eyo yeetambule kubanga nyangu omanya by'okoze nebyofulumya ekyokubiri ne tusaba gavumenti etuyambe ejjewo omusolo ku kiro ku bintu bye tutagulira mu kiro nga tubigulanga pieces n'ekyokusatu etulage bulazi ntegeka gy'erina okufulumya abagwira naddala bakyayina bali mu buduuka abali mu maduuka n'abo abatambuza ebintu mu ggwanga lyonna ng'ate be babitukolera tumalobi bagulako eri mu makolero ate ne babireeta ne babitembeya nga bakoze amaduuka ku neighborhood tukulyetinze emirimu 5 katugeze mu factory emu naye tusaanyeewo obukadde bwabo obusangiddwa nga bukolola oba otuyambye eki ate ekisemba n'ekisembayo kino nkikulu nnyo factory tuzaagala nnyo bannyabo ne bassebo ne factory etagatta muwendo ku ggwanga oba ofaaki nayo ennyo kubanga raw materials zijja nga zaggwa dde okukola kugattako kukomola na kutunga kakati olwo omuwendo omunene ennyo gwe batugattako ogutugobaganya mu busuubuzi gwe gwaki so katono nnyo ensonga zino zirudde mu ddiiro abambagamba nti wamulimu ebyobufuzi okyogerako kyekyo buli muntu wa byabufuzi nze maka gange mba wa byabufuzi era nze nfuga maka gange n'obukulembeze bw'omu basuubuzi nabo byabufuzi n'ebyabufuzi ebikola ku busuubuzi ebyobufuzi ebikola ku buyinza obwa pulezidenti ne banne bamanyi be babikola nabyo era abo bogende maaso ffe ekyaffe kya byabufuzi bwa busuubuzi oba bukulembeze bwa busuubuzi ffe abataasoma nga gye tuli eno olwo bwe tuba tweyingiza mu biri ebyobufuzi ebiriko no minimum education tufune ki n'olwekyo ekyo chip talk nakwagala kukavalinga nsobi zaabwe ezibalemye okusolovinga ok eyo yembeera kansuubire nti nno gwe wenna eyeeteekateeka enkyokera mu kibuga embeera ogitegedde eyinza okubeera eyakazigizigi eyinza okubeera eyakazigizigi n'enkya wabula mu kwekalakasa okubaddewo waliwo ebipiira ebikumiddwa era nga poliisi n'amagye bakutte abantu abawerya ddala 5 nga bo basuzeeyo mu kabula muliro mu njugwe yeebaddewo olunaku olwaleero njagala kubeera nga nvaawo ampuliriza ffenna tukimanyi nti omubaka wa Kawempe amanyiddwa nga Muhammad Ssegirinnya amaze ebbanga ng'ekimbe kimubala embiriizi era ng'abadde akyusibwa okuva mu malwaliro ag'enjawulo ng'atwalibwa mu malwaliro ag'enjawulo era ng'embeera eno yamutuusako e Netherland gye yabeera okumala akaseera n'avaayo we twogerera ali munda mu ggwanga erya Kenya mu ddwaliro erimanyiddwa ng'erya Aga Khan agenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi amazeeyo akaseera akawerako Honorable Ssegirinnya
njagala kutegezako nti okusinzira ku mawulire getugenda maso n'okubanga tufuna galaga nti embeera ewesuubi era wetuogerera agenda atereera obodyawo yandibadde yakomyewo nebaagala atereerera eddala embeera ereme kubeera nga weyaviire Netherlands duli kubanga yekaka n'avaayo olwa pressure y'abantu n'ebyali bigenda maaso mu ggwanga kale nno mukisa gw'amaanyi era nga tumusabira okuwona asobole okubeera ng'akomawo obaolyawo addukanye emirimu gye Segirinya tukimanyi bulungi nti omukulu amanyiddwa nga Alex Waiso mufumbiro yavaayo n'atutegeeza nti Segirinya yamukubako akaama emirundi egisukka mu ebiri ng'amugamba nno ensonga etusibya omukulu oyo mpoga agiyinamu omukono naye obaolyawo sibyenzize okubawo olunaku olwaleero wabula njagala tulabe ku bakwasaganya ensonga z'okulaba nga Segirinya atereera aba bulungi abaddukanya emirimu gye mu woofiisi ye waatali ki kye bagenda mu maaso n'okuba nga batunnyonnyola wabula nga Segirinya awa essuubi eddala nti akomawo era nga ali mu kuwonera ddala kati asobole okudda aweereze abantu be abeekawempe njagala kubeebaza mwenna bentambudde nammwe njagala mbalekereyo akatambi kano wabula munzikirize mbeebaze mbagambe nti mwebale nnyo mwebalire ddala sabalugaba nnyini byonna abankuumire Honorable Segirinya nga bwe mukimanyi nti yatwalibwa ebweru w'eggwanga wano ku muliraano e Kenya okay. E Nairobi Magakan kulaba nti abasawo abakugu bongera okumwekebejja obaolyawo n'okutebenkeza embeera y'obulamu bwe era embeera as I speak now embeera simbi eri promising kubanga nti Honorable Segirinya yatandise n'okukola physicals Honorable Segirinya yatandise n'okulya kamere lwaki mukyamukwese okubategeeza bannamawulire specifically aba entertainment lwaki tukakana ku mbeera y'omulwadde ate ne tugiteeka ku ki byebino ebyagwa ensambi era navumirira nnyo navumira nyo abakyalanga ensambya ne mufulumya ebifaananyi ne mukola muki ne mutuuka n'okubeera nti ekitiibwa kye mukittattana so njagala okwebaza abasawo e Nairobi n'eddwaliro okutwaliza amwegera yaga kan gyekintu ekiyitibwa privacy bakitwala nga privacy mwalisivinze period of time period yetubadde tusuubira yabadde ya mwezi guno yes. Naye nategeezebwa abasawo nti waliwo obuntu butono obubulayo okulaba nti bamu discharginga tetwagala Honorable Segirinya kumuteeka ku pressure kumu obaolyawo okumuleetera gundi erya ave mu ddwaliro ng'abasawo tebamukoze eki ng'ekyaliwo mu UMC yes. E Netherlands yali tannatuusa kubeera nti avaayo naye olwa pressure eri eyamuteekebwako ku intaneti twala tugende kyobola n'amasimu twagakola ki twagamugjako asooke awone bulungi nnyo challenge kizosanze mu ofiisi muno nga honari bali out of his office challenge zenkyanze muganda wange ekyo kibuzo kirungi nnyo ti Honorable Segirinya ino tuuse eddoboozi ku floor ya parliament eri abantu b'ekawempe naye kati challenge zensanze nti nze sobola kutuuka ku floor ya parliament oba sobola kuyingira to represent era ensonga ezo nziyisa mu office of the leader of opposition owekitiibwa right honorable Joel Ssenyonyi oba oluusi nenkwatagana n'ababaka abamu ne batwala eddoboozi lyaffe ku ki ku floor ya parliament naye bwe mbeera nga tuli wano ebizibu byabwe nsobola okubeera nti tubikola ki tubisootinga I had office yalumbibwanga yagala mmenyebwa how true is that well office yalumbibwako era bayagala okusala oluggi lw'emmanju era twagenda okukizuula nga bano abaali baagala entebe yakawempe north baakirimu nnyo ekyo njagala okukisimbako essiira baakirimu nnyo naye twalemererwa okunoonyereza baalina kigendererwa ki okulaba nti bayingira ofiisi oba baalina biruubirirwa ki so twalema okuzuula ebiruubirirwa shekuuma nali nakoma luli ku Uganda Muslim Supreme Council nti oyo yeeyita sheikh si sheikh n'empapula zennyininyini yajingirire ezimufuula ekyo kyakozesa nti sheikh mu bantu era we are disappointed kino simanyi bannayuganda mbakowoola bannakawempe north mbakowoola nandibadde nkowoola bannakawempe north mutwalo ogumu kuba obusobozi mbulina netukyalirako
umaru oye nansa na wali nete tuagala bisa mumankwe tuagala bisa mateka njalo kutegeza mwami umaru yita sheik ndi next week eyeita sheik wanabera nga takwatibwa wanakawempe njaku bamba lide moruku honarebo segirinya na hilo kumuweleza mugurunji ne mububi eyeita sheik bwe tunatuka wiki jai nafize nafu ngatakuwa kibwa umanyasala ila kuweleza kawempe nozi.